the hug. Like very many people, very annoyed with Kasuku. I'm crying yet akaba. Bocha zango muntu kushona akaba. Now I'm chaziza akaba. Now there is a way Kasuku was looking at me. Instead of okukaba na ye, I was the only one crying. So today, we took the show na Kasuku. Akabye. Like he compensated yesterday. Bane ba YouTuber mukabeko. Umudraja na kuwa content. Content ya kuwa said naku. Gwe YouTuber toka haba. If it's time for crying, cry. God, you are great. The nice one to nifuna na manya agadda one. Kaga manya kari gari gampe demu na ye. Mukama mulungi. Obudde bonna. Nebaza bonna abantu abatubeereddewo mu kaseera kano. Akw'okusoomoozebwa. You people, this has been my most challenging thing in my entire life. Naye abantu batugumya. Abantu batugumizza. Nebaza nnyo Balaam. Ma Honorable Balaam leero abaddeyo. Honorable Balaam. Segera. Onale bobala mkwebaza. Uroku joku lambula dadi. Nebambi mwebali. Abantu mtubele deo. Abantu mtulazo mkwano. Abantu mtulazo kwa gara. Bambi mwebali. Mwebali kunja galaba nangi. I'm so overwhelmed. By the phone calls. Abantu mwena. Batubele deo mwene mbela bambi mbebaza. So bambi dadi haja kuona. I know you'll come back. Now I know. I know God will always make miracles. Katonda akole ebyamagero. Kwanze katonda gwenzikiririzaamu. Tanji wanga yo. My Lord has never left me. My Lord has never forsaken me. Katonda wange tamvangamu. The Lord will make a miracle. So today, daddy are improving them. At least now there is hope. A lot of it. Naye wali. Omuntu wena ngoli bulaya. Ngoli bweru wa gwanga. Ngomwana alika simu ajina ka. Ngwe kanakaza nyoto kalimu. Kupango osobola jisharinga ko. Ngwe omuli kumpi. Like bikolebwa esimu zidi yao. Wanyi nyonyi tegele kese. Abali wakanga temanyo wa bikola. Wakati ntandikantyo biwela gidido kwa tesimu. Njola kulanga nkwe solulimi oluwangungu. Anti nze city teacher. I'm a storyteller. Kunyumye mboza ndi mulungi chovola. Okwate simu yo. Yo mwana kuwateka WhatsApp. Original number mweri. Noji scanning ku simu yo. Abamu baba weleza codes. Esimu ezimu tezi weleza code. Wakuweleza code. Egenda kuweli simu ya original mweli. WhatsApp original ya mweli. Nojitekamu. Ngabi wede. Omwana obu lichaba anyumia. Obo chidaba. Omwana obu lichaba planning. Obo chidaba. Kati atebo wane WhatsApp nunji. Ngane directed messages osigalo zidaba. Nachochi kuyamba. Chiyamba kuhunyo. Kati babalala. Olo chivaita family link. Nimukula family link. Nimukwata amasimu gaba na una nimukateka kwa bantu wabakulu. Location za wengazidi kumasimu gaba bantu wabakulu. So that you can be in the know of where your kids are. Weba dobo balaba. Idabu wababa kusumiru kugamba katifi ifi avude kusumiru. Atuse wanobo bidaba. Nawe na wagambi simu tuzikose se beyond ya kufuma. Tugenda kula banga. Tuganyiru wa muko. Katie nembozi simpamvu nyo nyimpi. Ajinyumiriza. Era neba amuyitanga bya dini. Neba akamutegera mu bya dini. Ngatanywanga ku mwenge. Neba amuyita mu kiromo ngo mukolo gwa dini. Nabagamba bagenda kusaba sala esawo mwende eyo. Nagenda makaga abantu. Ene abantu basula makaga abantu nadala ngati mbamanyi. Mwekendeleza. Nagenda. Bweyatuuka maka galinga buli kikolebwa si kya ddiini sawo mwenda bwe zaatuuka. Nga kusamira okwa ddala.
Ate okutali okulungi. Mugenda kumbuuza okusamira okulungi kwe kuluwa. Byebyobuwanga by'ebika byaffe ebiri eyo mu bika. Kusamira okubi kwe kugamba nti nnaamiriza kuloga omuntu. Kuli okusamira ddiini ya buwangwa bwaffe. Bajjajjaffe ze baazaalibwamu. Naye ono kyannyumiriza ngambe fifi kiri kyali kirala. Bwe natuuka mu maka gali ne bannyaniriza omuntu eyantwala mwana mumanyi nsobye naye ebbanga ne tumala yunivasity. Angambye nze tebantwala mbu nga ndina mwana muto. Omuwala agambye baamutwala nga mukulu nga bamaze ne yunivasity. Yewangala n'oli omwana nakaana oli omwana nga bali bulungi ewaabwe. Ng'ate yeebikka bitya. Nga tosobola mususpectinga mmuze gwonna. So your friends nga yatugamba bannange temusadde temusiibye biki. So after university baasigala bali in touch ne bafuna obulimu bwabwe ng'obulimu nga wakava ku university akalimukonako otandikirako gamba era awo kale n'asinziira awo nga bakola then nga babagoba. Bwe babagoba ku mulimu nga mukwano gwa mugamba ojja kujjako ewaka tusabeko ekiro ku 9:00. Ffe ne waffe eddiini essaala y'essaawa 9 tugikkiririzaamu nnyo nti y'amaanyi. Naye ne mu nsi ey'endala ey'emyoyo emirala nabo bakkiriza nti 9 nabo y'amaanyi. Nga munnaayo muwala amugamba ogenda kujja ewaffe ng'agamba maama we ŋŋendagenda w'abagundi nga everyone knows them they have been friends baafuuka nga ba sisters oli wadde ono wadda. Nga yeetegeka ng'apaakinga lugero anaaviiramu ekyewaabali ng'agenda. Angambye ffe twatuuka bannyaniriza ne tuya ne tunywa. Tewaaliwo bantu balala kubeera teyangamba nti waliwo abantu abalala. Wabula baali bagenda kusaba ssaala ya 9:00. Era nnyongera okukugamba nti si buli muntu nti ateekeddwa okusabira. Si buli kyaki nti olina ogiyingira ogisabiramu. Si buli muzikiti nti olina oguyingira ogusaaliramu. Mwegendereze nnyo gwe w'oyingira ng'ogamba ogenze kukima Katonda. Walivaawo ng'okimya ebizibu. Munnange ng'omwana akwata kkubo ng'agenda mu maka g'abandi nga babeera awo oba nga beemanyi nga balya nga banywa nga beebaka. Tewaaliwo angambe tewaaliwo sayini yonna etiisa. Ekyo saagala nkulimbe. Ne twebaka bulungi ate si gwe gwali gusooka okusulako ewaabwe though angambe gwasooka okusulayo byali bitalo. Kati wano okusulayo guno omundi gwali gwakubiri naye guno gwali si gwa bitalo ng'ayitiddwa bulungi. Ng'agenda maka g'abali nga beebaka. Ssaawa ziba zigenda kuwera 9 nga babazi okusaba n'asaba oba abanaasaala. Ng'omwana azuukuka nga bagenda bafuna wudhu nga bamala okugifuna nga gy'ayambala olugoye lwe bulungi engoye ezisaala empanvu ezikomeri ng'abikka omutwe nga ne bano famire yonna yeeteeseteese. Ye angambye nno okusooka yawulira nga yeenyumiriza mu famire eno yesituka n'ekiro ekiro ne beezuukusa ne basaala nga bagenda kukabalaza kasheedi abantu bano kwe baasaalira. Ebiseera byonna byabadde ajjako awo n'ebyatasuzeewo. Balina sheedi yaabwe ku fulaati yaabwe engazi kwe baabakulembereranga okusaala. Angambye fifi nga tugenda ku sheedi. Bwe tutuuka ku sheedi nze neetegeka kukima swala zange nga bwe nzikima ng'eyatukulembedde si byakola si bye tukola. Angambye nasooka neenzira mu nnyumba ninde oli gwe mmanyi nga ndaba ebiti ebigenda mu maaso kuba ye yamusooka okufuna wuzu ndoza n'afuluma. Ng'ebigenda mu maaso tabitegeera n'adda mu ddiiro weeja namugamba ate okola ki wano tugenda ku lubalaza kusaala. Ng'omuntu abakulembedde taata w'omumaka ago. Ng'ebintu by'alaamiriza ngambye omanyi bwebalaga movies ezo nga balaamiriza agaloboozi aganene nga bayitaayita ebintu. Nangamba nga tetugenze kusaala. Bino byonna byogamba mutu afuna wuzu baali bali ku bwongo bwange bazannyirako. Angambye fifi nga bakoowoola amannya g'abantu be siwulirangako nga balaamiriza nga bayogera ebigambo nga ngamba abantu baliwo obugagga bwabwe bulabika nabo bulabika bwava mu ebyo. Angambye emisana twasaalanga nabo bulungi nnyo. Nangamba fifi bino bye bagamba nti abantu abakuba ebitabo gye bali ate nga babikuba mu ngeri embi nnyo ennyo etiisa ate nga bakola ebintu okusukkaku mu bimulowooza ebyokkuba ebitabo. Mugamba kati awazaako ki? Nangamba nali nnina kugoberera okusigaza obulamu bwange nga kyentya bwe ngamba nti nziruke bwe bankwatira awo. Nga mukwano gwamugamba naawe bino bya bulijjo bwe tumaliriza bino tusaale. Angambye era bwe kyali. Bwe baamaliriza okwogera biri byonna bye baayogera nga kabaani tukakumye ng'ebigambo buyonga buli muntu alaamiriza.
Nolaba bebakubwayo nga buli muntu ayita bigambo bye naye angambye mutata wabe yali atukulembedde ng'alinga ngoba eyavuddeko edda. Angambye fifi natya empewo yampitamu olubuto lwannuma sisituke naye angambye it took them like 20 minutes. Eddakiika agaabiri bwe gaggwa bonna bavaawo ku mukweka awo ne bagenda ne bafuna wuzo endala ate ne badda ne basaala. Angambye simanyi oba baasaala kubuzaabuza nze. Angambye sibeerangako muswala nga si concentrate nze nga simanyi kye ndiko nga ku lunaku olwo. Nagobereranga bugoberezi kiggwe. Bwe bamaliriza okusaala okwo tetwaddayo kwebaka immediately. Nga badda mudiiro anyumya emboozi anyumya nga bali nnomo nga nze sikyabitegeera nga njagala okujja mu mboozi sigijyamu. Nemugamba awazaako ki? Nagamba natuulawo ne mukwano gwange naye nga bwanke byakole bulungi nawe bino biveeko bunnange namugamba munnange ensi bw'etyo bw'ebeerawo nayagadde olabe otegeera amazima nze naye ne gw'olaba taata yanfunidde omulimu na ofiisi gye ngenda okukolamu naye ensi bw'etyo bw'ebeera buli muntu gw'olabeyo bw'atyo ayinako by'akola. Omuwala ngambye fifi oba ku olwo nze nali saddaaka nga buli kibi kyagenda mu nze mbonyeebonye n'ebyndwamu bwange mbonyeebonye na buli kyengezaako mpaka maama wange bwe yateeka wansi eddiini n'ateeka wansi okuswala n'alumbagana famire eyo nabagamba kiki kye mwakola omwana wange olutalo maama lwe yakola obanze kwe kusumulukkasumulukkako okuddamu okufuna emirembe. Nangamba fifi ebintu by'okusula mu maka g'abandi k'obeere muntu mukulu bibi angambye nze ku myaka gino ne bw'ofiirwa siyagala kusulawo njagala kujja kuziika bye nalabako byammala baamuyitamu bya ddiini baamalirira oba bamuwonza oba bamukoze ekinze naawe teri amanyi.